Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa LN256 mugende maaso n'ogyegattako. Olwaleero njagala tulabe enfumba gy'ofumbamu akammonde. Mu nfumba eno gy'ogenda okulaba akammonde akazungu beera ng'okawaata kategeke bulungi. Bw'omala teeka essefuliya ku kyoto, teekamu kaabutto, beera ng'oteekamu obutungulu, kabutto nga kakyamuse. Obutungulu bw'omala obuteekamu teekamu kakatangawuuzi wamu ne kaggaliki, biteekemu nga bw'olaba, beera ng'obisiika. Bw'omala teekamu ennyaanya, omala oteekemu kaloti, n'oluvannyuma oteekemu green pepper nga bw'olaba, oteekemu ne kootimiiru naye muteekemu oba obukoola, beera ng'obikyusakyusa tabulamu nga bw'olaba. Tugenda kufumba kammonde akazungu. Mu nfumba eyo gy'ogenda okulaba, oteekamu otuzzi ebiba nga bisiirira wansi nga bikwata, beera ng'obisiika siika tabulamu. Kati bw'omaleeta obummonde bwaffe, obummonde obuzungu bwebwo buyiweemu awo kase otuukaawo, beera ng'obuyiwamu, beera ng'obukyusakyusa butabulemu, tebukwata wansi, butabulemu. Bw'omala teekamu omunnyo togwerabira, bw'omala teekamu akanzaali kasimba nako tokeerabira, Royco nkozesezza wankoko wa yero, oteekemu otuzzi otabulemu. Tuli mu kufumba kammonde kazungu mu nfumba eno nga bw'olaba. Kagenda kuwoomera, kabeera kammonde kawoomu nnyo singa obeera okafumbye bw'otyo nga bw'olaba. Bw'omala teekamu amazzi, supu, teekamu supu oba amazzi agagenda okuggyisa akammonde ako, bw'otyo nga bw'olaba bukyusekyuseemu, n'oluvannyuma beera ng'obubikkako. Omala okuteekamu amazzi ng'olaba ge ogamala, beera ng'obikkako buleke butokote. Bugenda kujja mu bwanguwa kati buba buyidde nga bw'olaba. Kati awo beera ng'oteeka sowaani obeere ng'oteerako bantu bo babeere nga balya. Tutunuulidde enfumba gy'ofumbamu akammonde akazungu mu sipiidi, mu bwangu. Omunnyo gunoge bulungi nnyo nga bw'okalabya akammonde. Tokkiriza mazzi kuggwaamu supu, tomukkiriza kuggwaamu, asigalemukko mutontono. Bw'oteeka akammonde ku ssowaani ng'oteekako ne kasupu ako. Tutunuulidde enfumba y'akammonde akazungu mu nfumba eyo nga bwe mugirabye, keeko bwe kati bwe kafaananye. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa LN256 mugende mu maaso n'ogyegattako, mubeere bulungi, mweraba.